ffengaffe aboogera olulimi Oluganda, abaana ba wano abakintu, abaana ba Kabaka owa wano, tetugenda kubeera na mirembe, tetugenda kubeera na ssuubi. Ligamba nti ogenda kubeeramu n'emitwalo etaano mu nsawo. Tugenda kubeera nga tulya ssuubi, ssuubi mubeere ne ssuubi akawunga kajja, mubeere ne ssuubi sukaali ajja, ssente z'abavubuka zijja, simanyi mubeere ne ssuubi mugende ku magombolola, muteekeyo ID zammwe, mugenda funa ssente z'abavubuka. Mukwate abakadde bammwe abakaddiye kaddiyemu, mubatwale ku gombolola babawandiike, bafune ssente zaabwe. Ezo tezikyakola ki? Tubeera mu ssuubi. Gavumenti ya wano ya ssuubi. Naye tunaalya ssuubi paka ddi? Tunaalya ssuubi paka ddi? Boda boda kati ziizo ziringa 10. Ogenda kuweeka mugugu ki? Abeeka balina okulya. Toyina nnimiro ogenda genda nti okkirira osema omuwogo. Ozze kuvuga kifuluusi. Ogenda kivuga ddi? Era ogenda vuga kyammeka ekisobola obbeezaamu amafuta mu piki. Kati saawa zino amafuta bagongeza. Ogenda teekamu ga 12 bw'oba ozifunye. Ekigugu ogenda kivuga ddi? Gw'ofune ky'olya ate ogivugire mmeka? Gw'ofune ky'olya n'abewuwo obaliisa. Embeera gye tutambuliramu eyo erikoma ddi mu gavumenti? Era mufe mu miti emito egiri eno. Oba abaana betuzadde banaabeerawo batya? Mwene mbeera. Akusuubiza abulwa akumma, naye ate onnyimira ddala ne ntegeera nti onnyimi. Aha, nga wendi. Ne mmanya nti onnyimye, onnyimye sigenda kuddira, ate munnaaye mpa waŋŋamba luli, waŋŋamba luli, waŋŋamba luli. Aha. Nnyima mmanye nti wakola ki? Wannyima. Mbeerewo nga mmanyi tolimpa era sirina ssuubi nti ogenda kumpa. Kisookera ddala obubaka obugende eri abakulu naddala mu ofiisi z'obwobufuzi. Ekisookera ddala tukooye okulya ssuubi. Tulikooye. Ekyokubiri bajjukire bwe baba bagenze waggulu mu maofiisi gaabwe oba mu mateeka gaabwe nga pulezidenti waffe bwagabawa, bajjukire omuntu wa wansi akeera ku makya n'atambula. Kati ffe twavuga wano abalonda ne tubatwala gye balondera ku bwereere, naye ate abaayitamu n'abaayitamu ne bagenda essaawa zino ate batulaba ng'ekitakola ki? Ekitagasa. Baba batudde maofiisi gaabwe n'enkiiko ze batuula, bajjukire omuntu wa wansi akeera ku makya n'agenda n'amuwa akalulu n'amugamba kati gwegenda okikole ki? Onkiikirire kuba ffe abakulonda, ffe abalonda. Naye bwe tutabeere na kadda nnyuma lino eggwanga terigenda kuvaayo. Ekyo kye njagala otegeeza bannansi oba n'abakulembeze b'eggwanga Uganda. Bwe tutabeere na kujjukira tetugenda kuvaayo. Abaana be tuzadde, bannyaffe, bajjajjaffe n'abaana be tulizaala tugenda kubeera mu eno embeera, kulya ssuubi, kuguma. Abantu b'e Busukuma Wakiso mugume. Abantu b'ebba simanyi w'eri eri mu Masaka mugume. Abantu b'eno mu Busoga eno Abasoga mugume. Mu bikajja ewaalo eyo mu Bagundi tunaabeera n'okuguma paka ddi? Nze gye buvuddeko emabega natuula ne jjajja wange ng'olutalo olwasembayo Museveni ng'agenda okufuga ensi eno lwali awo ku Namulonge IITA. Naye ddala Museveni n'ayitawa pulezidenti agamba yalwanira Luweero, naye agende Luweero emirundi emeka? Ye ate ab'e Luweero bali batya? Tebalya ssuubi nga ffe bamuwakiso?
kyetulina okubeera nakyo kubeera na buvumu kuba eryessuubi lyo twalirya twalikoowa kubeera na buvumu kuguma nga bwe batugamba mugume mulyessuubi era tujjaddirira ddala ppaka naye nga kyensembayo kyeŋŋamba ssente bagambye zijja leero zo zeezi ekyessente nga bwe batugamba oli covid oli mubeere ewaka ababawandiika bajja basanga waka era akawunga kajja basanga waka ako tetwakalabako saakalabako nze wange nina omukazi omu n'omwana ogu naye saakalabako ng'omukazi wange tava waka omwana wange tava waka tebaakalabako kati essaawa zino bwoŋŋamba mulinde emu mugumiikirize essaawa bagambye zijja ssaawa nnya essaawa zizino ziri ttaano n'eddakiika 28 zijja zitambula era tujja lyessuubi ppaka neeyanza nnyo bassebo amaanyi abampita Ssebagala Edward abangi agakola ssente bampita MC Musezi yessebo sisera naye ng'erinnya lyava mu kitone kuva pittu nga nziruka misinde tosobola kunkwata eyo piki yange nakagijja ebusiika ku poliisi bansanga 12:12 ne bankiika takisi babeera mu matakisi abaero diyo abasirikale batambulira mu takisi bwogaana okuyimirira ng'akutomera nze olwabalaba ne mbuukako ne nziruka ne babuuka mu takisi nga 18 ne beesimba ku muntu ogu nga nze omutima tosobola kunkwata mu kudduka kyo ekyo kyo nkyekakasa ne wano ne bempangala nabo bakola ki bamanyi nziruka naye nga embeera gye tulimu mbi nnyo mbi ddala